Yo, this is Rumba Chilla Reddy in the danger Kansubiri nti ofuna akawungeza kasufu omulungi omwagalayo kumirigo PGA The News Anchor kaba kade kaffe kawano era nga ntusso okubanga tenkuweereza ngenda kutandika n'omusumba amanyiddwa nga Pastor Martin Semper ngono no avuddeyo ne yeekubira omulanga era nga wonna wali asaba buyambi agamba nti okuva ku lunaku olw'omukaaga obudde obw'ekiro wiiki ewedde banneyiba be wali eri ejjungu Kasanje bagenda maaso okubanga ate bamugamba nti waliwo akabinja k'abaami batambula basatu era nga batambulira ku boda boda wabula nga balina enkebete giyite emmundu nti bazze beetooloolera ku nnyumba ye ebiseera ebisinga si mulundi gumu si ebiri wabula ng'agamba tamanyi ki kye banoonya agamba tebakoma wakaawe wokka wabula nga ne ku ffaamu ye gyakakalabiza emirimu gye abasajja bano bagenda maaso okuba ng'ate basalako tebakoma awo bagenda maaso okuba ng'ate bakuba ku nnamba ye ey'essimu naye ng'ennamba ze bakozesa ziri aninowuni n'ezimu ziba mpya nga tazitegerera kodda wabula nga mbiona kya singo kakasa nti baba baagala kumanya wawali bwakwata baba sobola tracking location ye so n'olw'ensonga eyo yategeezezza nti essimu ye yagiggyeko oba agenda kugiggyako asobole okuba ng'ate yeekweka alina w'agenza okwekweka okumala ennaku wabula nga mu ndowooza ye agamba nti abantu bano abamuyiga baagala kutwala bulamu kubanga teba muli bulungi agamba nti okusinziira ku ntegeera ye jukira azze arana ku nsonga y'ebisiyaga mu ggwanga lya Uganda nti abasiyaze oba oliawo be bali emabega wa kino abaagala okutuusa emize gy'obusiyaze mu ggwanga lya Uganda nti kubanga gye buvuddeko awo baamuweereza omudidi gwa Fauzi ogudefending obusiyaze oba ebya Sodom neki ne Gomola naye agamba tali so sure kwekyo wabula nga muli alooza kyekiyinza okubanga ate kimuzaalidde eminyira bw'ati agenze maaso okubanga ate abakoowola nti mutegeeze poliisi oba oliawo enaamuyamba naye nga ye essaawa n'enjogera agenze kwekweka wa gye tutamanye mu alipoota eyakoleddwa National Economic Committee eraga nti gavumenti erina ekiteeso eky'okwewola ensimbi eziwerako ddala obukadde bwa ddoola 136 n'obutundutundu 95 okuva mu Citibank nga zino zaakweyambisa okukola dizayina wamu n'okukola oluguudo lwa Lusalira Nkonge Lumegere Sembabule olwa kilomita 9.7. Ye musajja mukulu eyakedde ku makyo okukakkala byangu n'atunda mata bimuweddeko olw'oluguudo olubi oluvannyuma lwa pikipiki okubanga ateeserera mu nkuba ekedde okufudde mba ku nkya ya leero bw'etyo n'eyiwa amata gonna okukakkana nga gali ku ttaka so ng'ate nabbambula w'omuliro akutte sitoowa y'ebintu mu kibangirizi ky'abannamakolero ekisangibwa ku 7th Street mu Kampala ebintu bya bukadde na bukadde byonna ne biba ng'ate bisanawo ekivuddeko omuliro guno okubanga ate gukwata kyoto kinaba kubanga ate kitegerekeka nga bulijjo bo abatuuza bakulemberwa muwanga kivumbi bwe bati bavudde mu mbeera ne bamutabukira era ne bamulangira obutabako kyabayambye gatako okuleeta embeera embi mu kitundu muwanga wane waffe gwasinze oleeta obuzibu gwasinze oleeta obutawaana tetujja kulonda tetujja kulonda tulina gwe tujja olonda tugenda mulonda gwe totya yagala Bo abasima tusa okufiira mu kasasiro balunyumyanga lutabaalo wano no we tusangidde omukyala alojja ekyamutuseeko era ng'agamba nti ajula okufumba emmere agisseemu obutwa abulye n'abaana be baffe baveewo abaana bawerako ddala 7 omukyala oyo agamba nti y'omu ku abo abaasendebwa mu lubigi era ng'amaka gaabwe amakulu gye gaali wabula ne gakonebwa ne gaba ng'ate gasanawo essuubi ly'abasigala awantu wamu wokka mu kiteezi anti nayo bayina
yo amayumba na agaba pangisa. Ebanga teri naita babade bewo gomie yo kasasira genze okubanga ate abiono na oluvanyuma lw'okubanga ennyumba yawe erekebwa kutaka mukasera kano. Aganti business yo mwami yali busega era mbitundu ndoze byatutobaze webatyo bagina maso okubanga ate nayo bagisendawo kati completely ne badda ku zero ngabo kiwulira gantaina watandikira awulira ng'obulamu bukoze ki bomonyiye wewaawo ye kasasiro heyabadde ajibwa mu kiteezi babadde basazeewo okubanga ate bamusomba nga bamwolekeza mu bitundu by'enkumba eri mu munisipaali y'Entebbe. Bonno abakulembeze okuva munisipaali y'Entebbe bagenze maaso okubanga ate bayimiriza ebimotoka ebibadde bitandise okubanga ate bisomba kasasiro nga bimuyiwa enkumba nga bano bagamba nti aba KCCA tebannaba kubatuukirirako ku nsonga eno ey'okuyiwa kasasiro mu bitundu byabwe era ne bagamba nti tebalina lukusa lukola ekyo. So ng'ate ne Red Mayor yagenze maaso okubanga ate atutegeeza ku nsonga y'okuba nti baagula ekibangirizi mu disitulikiti ey'e Mukono era ng'enteekateeka yali yaakuyiwayo kasasiro oluvannyuma lw'okukizuula nti mu kiteezi waliwo maze okubanga ate wajula. Kaakati nno n'abantu b'e Mukono nabo bagenze maaso okubanga ate beecwancwana nga bagamba nti ebigenda mu maaso tetubyagala. Naffe ekitundu kyaffe tukizimbyemu amayumba tutandise okukikulaakulanya ate naffe bazze batuguzaawo tebatugambangako nti wano bagenda kubanga ate batandika okuyiwayo kasasiro. So nabo bapinze era nga bakombye kwerima abakulu b'ekumye mu gutaka bagamba nti tebagala kasasiro mu kitundu kyabwe. Mumbere no mukulira Kaguta Museveni yalagidde abafiriddwako abantu babwe baweebwe obukadde bw'ensimbi 5-5 songa ate abakoseddwa baweebwe akakadde k'ensimbi kamukamu. Ekitongole ekidduukirize Uganda Red Cross wamu ne Ministry y'ebigwa bitalaze batandise dda okudduukira abantu b'ekitezi n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo omuli emmere n'ebintu ebirala. Mumbera yemusaba Minister Robin Nabbanja alambudde ku bantu b'omu kiteezi okulaba embeera mwe bali n'owamu n'okutuusa obuyambi gye bali. Ono aliko abaana babiri bakutte ku Mukono wabula nga n'okutuusa kati bakadde baabwe bakyali wansi tebanaba kubanga bazuulibwa. Mu mbeera y'okwagala okutaasa abafiiridde wamu n'abafunye obuzibu mu njego yegeeye yaguddewo olunaku lweggulo bangi amayumba gaabwe gasigadde ku ttaka anti nga tractor tezirina kkubo waakuyita. Kaakati nno bannannyini mayumba wamu n'abapangisa ku kyalo Lusanja mu disitulikiti y'e Wakiso bavudde mu mbeera nga bawakanya gavumenti ekiragiro kye yawadde eky'okumenya ennyumba zaabwe okukola ekkubo erituuka eri ewavudde akabenje. Bano bagamba nti tebayina na wakudda ne famire zaabwe. Kyetuli mu kwogerako kati nganze bwe bulumi bwe tuyina mu kitundu olw'ennyumba zaffe ezamenyeddwa nga n'omutuufu bwe twekubako nti oba y'ono avunaanyizibwa ku kino obe bwe batukubye ebifaananyi nti oba ennyumba balabe bwefaanana n'evaluation yaayo taliiwo buli asanga yawandika. N'abantu abalala bali mu kujja mu mayumba gaabwe bakutuukako ne bakugamba vaawo kolaki genda. Abantu abo balagewa babagambye mugende fuluma genda balagewa olwedde kasasiro yalumbye ewaabwe si bo nti balumbye eki kasasiro kati abantu abo balagewa balagewa mulimu ab'ebibanja mulimu abapangisa kale abapangisa naye abaazimbawo obuyumba bwabwe bakugambye kaveemu genda kasasiro agenda kusanga kati omuntu oyo gavumenti emuyambye etyagavumenti eyambye ekyo omuntu oyo yateekawo kayo kayumba ke abantu abamu balandiro dikala abamataka gaabwe babagambye mugende
muvuye mu mugende kati abantu abo balagawa ye bajja kubeerawo batya n'abaana baabwe nange nzina nange nina mwandu tegeera nze nina mwandu musajja wange yakafa myaka ekyo yandekera abaana saawa zino mungamba okuva mu nnyumba ndagewa n'abaana bange abo Abango berero bulungi holina kuregula nabatosezza kendoza yo muchala manyidwa nga Fefe the Queen ku nsonge eno eyagudde mu kitezi wewawo omuwagizi w'ekibiina kya National Unity Platform Lucre omuchala ono yavuddeyo nga wakanye ekyo Fefe the Queen kye yatesezza era ng'eno yendoza ye ku nsonge eno ndabyeko kali akakazi akakalakalana ng'ensozi za Kilimanjaro musana Mburu wachi opposition ya genze yo kuraba, abantu ababu tikidwe takanga teba genze na bimotoka. Nupu betuwelezo musoro, oba olimusiru kumiaka tano ujoyina tukweso nyue. Binotobi itabili bimaturanga kubuke dekutufera. Binomahuri letuga sakanga femubantu, misana tukune tugalabako. Binebili kushosho media. Tebi sibi ya bili bimaturanga kutivi kutulimba. Singa gabade maurile, singa musunsu demwe bimute muandi bituraze. Oro kusigalanga mubikirira government eriwo kyemwakolanga ekikyamu sawa zino buli muvubuka Yesu tukidama nyama zima tumanyi ani omukyamu kubanga nupu yakajja mu myaka just 5 gicyaliena naye yasanga oyo kasasura amaze myaka 15 n'okusukamu nga government abantu bagirajanira banaye kasasura atutta buli kimu kitutta Kabe Elias Lukwago taina chaswa kwa kuwanga Elias Lukwago bichageza ko kogera baje kita kya bufuze NRM Museveni asusu tono owa Carolite kubanga buli kibageza ko opposition eriwo kubanga eraga government eri mu buyinze ebikyamu naye buli webageza ko kugeza ko kwemurugunya kamugambe bya bufuze okakane ebintu nebigenda wala Abantu baboogera ku bintu boogera ku ebintu ebitakoleddwa mu budde boogera ku ebintu ebiremeredde government webe yino obudde ebikole naye kati mu 70 kyaswa kubaako kyatereza omutima gumuli kukyagulanyi amatugo naga muri kukyagulanyi ekigenda okusigala era nga kimutadde mu buzibu omutamivu yani kanyarukapa muhozi obwonga abutadde mu majje bani bebagenda okuwamba bani bebagenda okusiyaga Muri mukusiyaga bantu bemukutenga bemurugunya kubikye biriwo naye ngo kwemurugunya kiri mu mateka tuyino kwemurugunya singa abawe bicyamwe bitambwe bigenda mu maso kati wobanga ovaye mbugoreza government oturagambu nufu kati yembi kasasira yayikida abantu kasasira amaze myaka 15 n'okusukamu obo tegera bulungi kakazigwe ka Fida Queen Mureke
era tumanyira Uganda ngabwe fana nabantu kati babo bafudde ebimotoke byali bisenda abantu rwasi byebyazo okutiyura yabantu ebisende ebimotoke byali we ebingi police eri okumpi buli kimu barakisize torode gundi yao bwachite baddukiride bantu ngabe tuwo musoro government je tuwo musoro abantu ne bafane bafeki zironga balaba abantu abawereza government mwabongera okujisura mu buzibu kubanga Museveni taso akuvayo bagenet katao gamba ntigwe nyabo de kino cyogede cicamu kizeyo kubanga ro byo mwogera gwe ne bakaruvini kayanje simanyibani naye ngabye muwereza bicyamu byongera kutabura abantu mitwe byongera kunyiza abantu kubakurako waya kuba tumanye kitufu kati Omchiala manyidwa nga Vinka ya video na tegeza bana Uganda nti ekigenda maso mu ggwanga lya Uganda takyagalira naye takiwagira ekyobuli bwenguzi wabula ate ekyaggwa okubanga ovayo omujjukize nti ayogere ku buli bwenguzi oba okola kikyamu kubanga naye bigenda maso akola ki abiraba so ye yamanyi engeri gy'abeera ng'ate akwasaganyamu embeera ye n'ekyo ekyaki ekyobuli bwenguzi era nga wano yasinzidde n'abawe ekyokulabirako nkiringa mukyala ng'ali mu bufumbo ng'atulugunyizibwa nga bamukube chane gulo mwete mula banga avayo na inga ate yeji alichitegeza nti aine ngeri jiaba kwa saganyamu embera yobula mkubaba kiliza nti sawa yuna ajia kulabe chitangala so mbufunze takirizi ganyana mweba na Uganda habale mera kubayimbi nti baveyo bugire kuchi kumbera eba egenda maso nti nabo babira bakulachi bajiraba omukura manyidwa nga Honorable Geoffrey Rutaya onobanchi bamusonze mu olunwe nga bagamba nti balonda wabwerere taina chakozechi chabayambi na yenga ye habatege zanti omwaka ogujja agenda kubanga abawa concert atenga ye omukura manyidwa nga Jenkins Mukasa yavuddeyo na predicting ekivulu kya mwana mulenzi manyidwa nga Sidik Vocals nga gamba nti ekyo kigenda ku flopping ajukira mwana mulenzi ya setting na kuzomwezi nga 3 August wali eri ku lugogo agamba nti akyali upcoming okubanga akuba ekisawe yandize alindako naye nga jukira nti ona ku radio n'omukura manyidwa nga mudra nayo rwa settings atenga ye mwana mula manyidwa nga Spice Diana ategeza nti agenda kubanga a celebrating 10 years of Spice Diana so mujirindire songa atine mwana mulenza manyidwa nga kabako abako wolanti na ye agena kubanga ajaguza emyaka 10 na ye mumweyunge ko mu butongole omuchala Vivian Tendo yali demateleke na social media in law yavudeyo na mubuza nti ozala dimu wala na mubuza nti oli wa sensa si ndo uzalaba ebanga ligenze buchanga ingira bufumbo teri kanyego ya mbuzi soba abala bantu haliweka mubuze songa ateye karoka sita yavudeyo na gamanti amazimagali nti mpulira nkoyo bwa singo jukira nti omukyalo ono yavayo nategeza nti ye tayagala bintu byakufumbirwa ayagala abere ne understanding pattern nga besabula mbwe sabuzi buli omuna dewe si bintu byakubeera wate kwefiira ko kakati no ba motivational speakers mbakende kompola kakati kadde kano kenyine yagamba nti akoyo bwa singo ono yavuddeyo social media inlo naga nti Hamza inzo okubanga yejjusa olunaku lwe yafumbira Rema nti Rema mukazi atama mwaina kajanja kanji no musajja taswana ku cheatinga ko wadde okwenda ko mukubanga buli kasera abera am tight marking ze atenga ye mwana mwala manyidwa nga nene Rosa yavudde na gina maso kubanga te yegana oba asambaga ebiyogero mukura manyidwa nga Edlisa Msuza nti yo mukwabo abafuna ku sente za federation ntaina chakola chi cha banja gamba nti Msuza alimba alimbira datali yanga ko wadde ataso atenga ye mwana mwala manyidwa nga hey don't zera yavuddeyo naga nti muvumavu manya abantu ne mbogera mafuku leka kati ye mugamba mbu ya bleaching ga ye Yerusa yakwata mbizigo tina ya bantu mbagende kompola bali na ebizibu byabwe I'm tired of people complaining Donzela you bleached your face Donzela you bleached your face I want to make this clear for the last time you people let people be leave people alone leave people alone if somebody has not insulted you Leave them alone. People are going through a hard time. People are going through many things we even have no idea. Stop being bullies on social media. You know? Sikuvumie, I've not abused you. I've not mentioned your name. I don't even know you. You come up and start to say, Donzela bleached her skin. I was born with this birthmark. If there is anybody I should have blamed, is God. I was born with this birthmark, and I'm okay with it.
It's part of me and it will for the rest of my life. It's a birthmark. All my kids have same birthmarks, just in different areas of the body. Briella has one on her hand. Brighton has three of them on his back. Brittany has one. They are called birthmarks. Stop putting other people down like, oh, you bleached. Oh, you bleached every second I post my pictures without makeup. You come out and insult. Olina kuralero abatu wadde ku behind the scenes ezali mu gondi mu photoshoot yomukramanyidwa nga chagulanye yamatikira ugenda kubanga te ojabula mbalamba naye nga te wenyini yawo wengero kubanga nsinzira okutegeza nti Sheikh Ashraf hoyo nabera musomi wa dua ajaji kusomera bulungi byone bikute bibirenga te bita munange naye bibanga biganide dalanga nawe oli ku kisengula bya dato cha ina subi mukwano tomagamaga gena maso kubanga te omukonako olabe nchuka chuka. Kati nze nyaga tu kwezi li distressing. Wakati fetu ino ku distressing. You know, in law school there's what they call counsel in distress. Counsel in distress. Lawyer ingira mukozi. Counsel in distress. Nasabali sei. Ngo kutu kunyonyola ebingi ye male mabirize. Kati ye counsel in distress. Eh mabirize. Si counsel ya kubwa. Yeta. I want to look into the cup. It looks like a square. Mm-hmm. What's your favorite? Naye nga ate teweerabira nti birthday y'omukyala amanyiddwa nga Subi, yes, akabangako kennyini mwe yali ekwajjira era nga bwe batyo bagenda maaso kubanga te bamuteekerateekera ewaka n'abanga ajaguza amazaalibwa ge, yes, bwe bityo byatambula mpolampola ka decoration bwe kafaanana so nga ate n'omusumba amanyiddwa nga Pastor Bugembe yaweza emyaka gye 40 naye ono alina abaana be bakuuma mu orphanage bwatyo bagenda maaso kubanga te bamutuusaako ka cake iranga yasanyukira wamu nabo 3 2 1 0. Congratulations and celebration. Nyambira balogo bakuno zindi mwana wa Katonda tosobola tosobola tosobola. Nyambira babero zalo zanze zindi mwana wa Katonda tosobola tosobola tosobola. Nyambira babange yage ya zindi mwana wa Katonda tosobola tosobola tosobola. Ndio tulie kechi. Mwe gabire na mwana. Seth Chigundo, Holy Seth Chigundo, bwatyo na ye amazaalibwa ge gakonkonye era nga tatawe Bruno Kyagenze maso kubanga te amuweereza obubaka obw'amazaalibwa obusufu okukamala ya weewaawo abantu b'omu kiteezi emboozi eyo ekyali mpanvu ddala kubanga kyabadde kikanga bwa kyamaanyi ky'otamanyi nti olunaku olulala lwonna kiyinza okutuuka ate kugwa ayinza obutaba kasasiro kiyinza okuba ekirala kubanga wano e Uganda ebintu biri unpredictable abantu kasasiro ndozade tebamusuubira kola ki kubayikako kubanga abadde babalabula enfunde zuwera nga bozoulira naye nga munaye tebakola ki tebasegula olw'ensonga nti baali tebamusuubira kola ekyo kye yakoze ki kye yakoze. So emboozi eno ekyali mpanvu era ng'omukulu amanyiddwa nga Honorable Nkunyingi Muwada y'omukwaba abageze maaso kubanga ate atuukako mu kitundu kino n'awayamuko n'abantu baawo era ne bamuwa ku mboozi ekwatagana ne ku nsonga za kasasiro ono okuweereza mbadde PJ. Yes, ate nga gwetaza mawulire amalala ojja gasanga ku page TikTok vibes wabula ngeri okusingira ddala eriyo ba TikTokers namwe abagala ebyononese ate kumira mpera sigali nga bankumide mwena abafiriddwako abamwe Mungu abagumye ate neggwanga lyaffe aliteekeko omukono gwe ogwekisa kubanga kyandibanga kisuse we kyandikomye musule bulungi mbagala nnyo mweraba. Chokera dara.
okuli anti kasasiro ya bwatu se ya bwatu se na ate walwo amauli agalaga twali aba china bebadde bayite bakakolera wansi aba china badenga bajja wagulu eyo inga bajja ne bateka ebintu wansi basima wansi ne bateka ebintu pe tutategeera basimira wakati kuva wagulu nga baka babadde bayita wansi baka wansi bakola kondi bweti batakawa ngere ni alaya baba si wansi banga dene nze maze banga dene ngambaraba sigeza mokumwe bajja na nao ya toka ulida mbagenda kukola gasi bichibi chia kama visaa niko bichibi na etu wale surprise vinyo nchitunga chibu atuka nga bomu nga chaba tuse nga bomu wetiti muka ne kugenda mmano nga mba chito kukubanga vya watu soku kwa wansi ya mba chama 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 wansi muka wa yofosi ya mba wansi ya mba chama wansi umuka nekukua munga mungi mwena kujula neche paomi kusipidi kwa chika ato chitambulila kandechiswa kuwela chokwecho kama naliku kumaka chata ambude kusipidi jota suma kukiriza kwa nisema nuna wadja kukwela ya kadomola kama zinga naba masu ya choka wadja wayo fosu ya kude wansi Sakazibili. Ateke bomo baba zuka wansi zimasuke tufuna kabenje bwe kati
tukatua alenu kakali ya esotino jabulabe nyo chabu atusebubu atusi nechitu chabu venga kumu nechitu sikule risani kumukanga omuka nebujira nechikubo ilanga watu seka wetubeira abantu wanaona badibara mangisani ikeju na watu kama mejige na fazika netuwe uunye nisanyo kubanga techa agambu nechitachiti.